oli ku BOCAT TV leero enkya naluli BOCAT TV. Okay, nkwaniriza nnyo ate mpozi ku BOCAT TV wala kula mpozi ngate otulaba wala kula mpozi ngate otugoberera otwagala bulungi nnyo. Kabuzi restaurant wo kawosobola okufuna embuzi ey'omulembe, enjoche, ensiike oba enfumbe ya supu n'ebyenda byako. Enamba gy'osobola okubako for delivery yeyo wansi. Osobola okwera mpozi ngate okola bulungi nnyo ng'ogifuna mu buli mbeera. Olunaku olwaleero tugenda kwera mpozi ngate tukuleetera eggulire ery'ababaka ba Pariament okwagala okwesika ebitogi. Olunaku olwajjo kabula kata kabuze kata Pariament bakubagana ebikonde n'ababaka nga bwe bali aba NRM n'aba NUP. Entabwe eva kuki? Entabwe yavudde ku kubeera nti olunaku olwajjo bataddeyo batebolinze motion nga baagala tilisi Anthony General annyonnyole, Prime Minister Anthony General bannyonnyole wa ewali ababaka ababiri Ssegirinya ne Ssewanyana, era lwaki bakwatibwa ng'atoledde poliisi emaze okubeera nga kooti emaze okubeera nga ebawa bail. Kale no mwana ttu okusinziira ku mukyala Nebane bwe yazze endowooza ebintu yabalaatiddemu bibalaatire. Yabalaase bubalaasi abantu ne batabeera contained okusinziira ku mukulu akuli oludda oluvuganya gavumenti Mpuuga n'agamba nabadde ndowooza agenda kwogera bintu nga maama naye njogera gy'abyogeddemu nga byakubalaata. Kale nno bwe batyo ne bayita Anthony General. Ate Anthony General bamubuuza lwaki abasajja abakwata kooti n'ebata bo ne babakwata, yagambye basobola okubakwata n'emirundi 5 bakyabakwata over and over singa babeera nga waliwo omusango ogubeetaagisa oguteeberezebwa okubeera nti baaguzza. Thank you very much, Right Honourable Speaker. I join issue with the statement issued by the Prime Minister. Indeed, they have been arrested, and everything is being, everything is being done to make sure that they are treated in accordance with the laws. Oversight. It was an error not to come to you in time, but please let's have some order. After that show of strength, can we now become normal and deal with these matters? After that, Honorable Samudio, please let's listen to each other. We want a solution. I want a solution. You want a solution. Mr. Speaker, please. Honorable Samudio, please. Land Attorney General, please. Thank you very much, Right Honourable Speaker. The two colleagues, Right Honourable Speaker, are going to be presented in court in accordance, and they can go back as many times as the offences they commit. Land Attorney General, please. Can we have some order, please? Thank you, Right Honourable Speaker, for your kind indulgence, Right Honourable Speaker. Right Honourable Speaker, these are the kind of situations, as leaders of our people, we try to avoid. When I saw the Right Honourable Prime Minister come here, I had a warmth in my heart that finally mother is around to speak to the country. I was disappointed, of course. She is excusable. Surely she did not know what was obtaining. Right Honourable Speaker, the Attorney General and his statement is most disturbing. I'm only learning here that the Attorney General has a new constitution
to which we are not privy, and therefore he can circumvent the position of the law and submit that, they will be produced. We have the 48-hour rule, Right Honourable Speaker. Right Honourable Speaker, I heard you clearly, and you're right. When somebody makes a wrong, you do not join them to commit another wrong. Yes. That should be the limit. And between citizens and an eternal criminal state, the Parliament is the firewall. And on my side, Right Honourable Speaker, I am constrained. I am a very good listener and very patient. Here, the head of government business. She had nothing to do with the House other than lamentation. The Land Attorney General, a senior at the bar, is being legally scandalous, Right Honourable Speaker. I can't certainly this. In the circumstances, Right Honourable Speaker, I would like to join you in not joining illegality. The biggest statement that a criminal state must receive today, that this should not happen again, and in the circumstances, I am constrained to continue leading my team, Right Honourable Speaker, in these circumstances, because you are milking the truth from the front bench. Right Honourable Speaker, I am afraid I'm out of this, I'll lead of this side, because the head of government business has no business to communicate on my side. The rights of citizens are being abused. The Attorney General believes that it's at his discretion to say they'll appear. A member was complaining, he's sick, he's ill. The Prime Minister believes that his life is in the future, he will be taken to hospital or whatever at some stage. Right Honourable Speaker, I submit, I am constrained, I have no choice but to withdraw my team from this vulgar debate. Procedure. The leader of the opposition. Otyo ndowooza olabye abasajja beekandaze ne bafuluma Pariament ne bagamba kino tekijja kukola, kiyitiridde kisuse ku gw'obulamuzi. Jjukira abasajja bano babavunaana omusango murder cases 3 ne bavunaana omusango ogw'okubeera nti baali bavujjirira abatema ab'ebijambiya e Masaka. Kakati ne bateebwa, Alani yasooka okuyimbulwa. Oyo Alani ne bamuteekerawo chini ya ulizi, yali agezaako okuteeka kakokola tondeka nnyuma, ne bamuteeka ku gun point. Musajja watu n'afukamira n'adda ku ttaka ne bamuyoolawo. Ssegirinya mwalabye iribu gye babadde bamutwalamu. Oluvannyuma lw'okumuyimbula, Shamim Malende yavuze emmotoka nga bw'asobola okakkanira nga bamusuuziza Ssegirinya. Emmotoka zaamugobyeko emmotoka nga 8 zonna nga zigoba omuntu omu, kuli drone, zidabo kabini, zikadenge zonna nga zigoba omuntu omu. Jjukira mukyala yabadde avuga, abaana ne bagamba omukyala Shamim Malende atusuubiza Fast and Furious. Wano weyandibadde atulagira nti asobola okuvuga emmotoka, asobola okuvuga ekiwuubiro. Boy kisanga atachi nze singa abadde nze mwandyayo Fast and Furious wali eri ku Entebbe Road awo. Soka kati bwe kibe kyabadde naye nga kinajjukirwa bw'amala okubula bifo nga tannabuzibwawo. Omukulu Yoweri Kaguta Museveni yavuddeyo n'agamba nti tekikola makulu kukwata basibe naddala bali ku murder charges ne mubata mubatadde ku court bail. Naye nga yerabidde nti kiri mu constitution gye baakola mu 95 bo bennyini be baakikola. Era Mwami Museveni yali musaale era yagiteekako omukono n'agamba ekyo kikyamu. Agenda kutuula ne kabineti ye n'abe-NRM batuula akakiiko katuule balabe bwe bagenda okukola ensonga eyo. Wakiri bwe kiba kyetaagisa gikubako kalulu ka referendum bajja kukikola. Bwe kiba kyetaagisa gikubako kalulu ka referendum bajja kukikola
eritteeka liveewo eryokuwa omuntu bbeeri libeewo eryokweyimirira omuntu mu kkooti ng'ali ku misango ng'egyo egya naggomola. Abamanyi no history ne bagamba katutandikire ku ggyo ly'abalamu. Omukulu Kale Kayihura w'abeeredde IGP wa poliisi yagamba nti essaawa 24 oba essaawa 48 tezibamala kunoonyereza ku musango oluusi omuntu gw'abeera zizza. Beetaaga 90 days ng'omuntu akyali mu kaguli nga bwe banoonyereza ku musango gwe. Naye nga ate abamanyi amateeka bagamba nti omuntu ogenda okumukwata nga wanoonyereza dda n'okakasa nti n'obujulizi weebuli ye yazizza omusango ogwo, so si kunoonyereza ng'ate omaze kumukwata. Oba okitegeera kati abo bo bwe bakivulugira, olina kukwata omuntu ng'omaze okunoonyereza nga n'obujulizi obumulumika obulina n'omutwala mu kkooti n'oteekawo obujulizi. Zezire essaawa 24. Kakati Kale Kayihura n'agamba twetaaga 90 days. Wayitambale Kale Kayihura n'afuuka victim ow'etteeka lye yeeteerawo. Baamusiba almost mwaka. N'alaajana n'agamba banteeka batya mu kaduukulu essaawa 24 zaggwako dda, naye ng'ajjukira ye yakijjawo mu poliisi. Yagamba kiryokke omuntu basooke bamusibemu ennaku 9 ayige. Oba ontegeera, oyo ne kibeera nga kyamulya bwe kityo. Mu myaka gy'ekinaana okusinziira ku kkooti gye nafunye waneeni waliwo omukulu yapositinze n'agamba nti mu myaka gy'ekinaana omukulu Paulo Muwanga yatuukirirwako omukulu akulira amakomera oba commissioner wa prison n'amugamba okusinziira ku nsula y'abasibe baffe si nnungi, twetaagayo ku bulangiti n'ebikozesebwa ebirala okwebikka. Omukulu Paul Muwanga yamugamba luzira oyagala gifuula Sheratoni. Ekibuuzo ekyo mukiwulira, luzira oyagala gifuula prisoni. Kakati nno mwana ttu wayitambale nga Mwai Museveni awangudde mu 86 awo, omukulu oyo ndowooza yakwatibwa n'aggalirwa Luzira. Mu kuggalirwa Luzira famire ye n'ejjanga ekunnumba ne bulangiti n'ebyokweyalira ebirala. Ne bagamba bino okuyingira mu kkomera olina okukolagana ne OC ali in charge. Era OC bwe baamugamba ensonga ezo n'abagamba ensonga eno sinze njimala, komishona yagimala. Era komishona n'amubuuza Mwami Muwanga, Luzira oyagala gifuula Sheratoni? Era bw'atyo Muwanga yalina okwebaka ng'abasibe abalala baasanzeeyo, kubanga embeera ennungi ye yagiremesa. Gwe wenna ali mu byobufuzi naddala ng'oli mu buyinza wandibadde okolerera ennyumba ye ey'okubiri. Kuba kiri mu byabufuzi tulina ennyumba 3. Ennyumba esooka ye y'omwosula, ennyumba ey'okubiri ekkomera, ennyumba ey'okusatu ye ntaana. Kati ennyumba ey'okubiri nayo gikolerere nga bw'okolerera entaana n'eri ey'okusooka byonna obeere ng'obikolerera lwa nsonga entime ekkomera oliyingira naye nga ate gwe walemesa embeera okubeera ennungi mu kkomera omwo. Okitegedde? Kati nno ye omukulu Theodore Ekikubo n'avaayo n'agamba nti bannaaye ekkomera lino tetulowooza nti rather etteeka lya bail tujja kulowooza nti tulikolera ba NUP naye naffe kituliiramu, kuba ffenna tuli bannayuganda ate tuli mu byabufuzi. Anytime okola ensobi yonna etteeka ne libeera nga likwata. Kati bwe muba nga mugenda okukiyisa musooke mukirowoozeeko. Imenansi nkubuuzako, Nakaddu nkubuuzako, Mongole Deriki nkubuuzako, ate ne mbuuza ku Shirat Love ne Shirashira. Mwenna mbaagala nnyo, mbale kwera mpozi Amox Mukisa ne Abibu Nsereko namwe mbaagala nnyo. Sijja kusuka waneno, mbere bulungi, mweraba. Oli ku BOCAT TV leero enkya na luli BOCAT TV.